Ekintu nja kusooka okwebaza Katonda yatuwa abakulembeze abalungi olw'okuba nti balumirirwa buli sekita basobola okukikwatako. Abantu bangi badde babuuza nti full figure, president yalonda full figure kya advise nga kikyayogera. Genosale ba full figure babeerwa genosale tebogera kutabi boogera ki? Kati byebimu ku bibala bimutandisa okola olw'ensonga nti ensi nyingi eziyimiddewo ku talent. Okusooka edda twasooka ne tusaba president ne tusaba ne genosale retreat. Nga twagala meeting abayimbi bonna okusinza ku bayimbi ba kamiyoni baani abasobodde okuba nga bakwataidde talenti ya wano ne mmusaba at least atuwe ennaku bbiri oba ttaano yali akkiriza otuwa retreat ne mugamba wano kapeekawo nnyini tujyawo nagenda ne Emma Kalosi natwala Emma Kalosi ne tugenda ne Ragadi nakkiriza naye ate lwakuba nti ebirowoozo bibeere bingi aza meeting abayimbi bangi abayimbi abasinga bamitiriza genosale naye nga tumugamba ekintu kimu nti omuyimbi wa Uganda afunidde wa kikyayinza okufuna muntu okugeza kati nga file yafa bw'otunuulira file bongole esudde ni bazimbayo n'ekijjukizo kiramba naye wano mu Uganda ne w'obuuza amalalo ga file bwe bamuziika wenyini tosobola kugalabako naye esudde buli mwaka bajaganya ne bagenda awo bwe bamuziika awo ekijjukizo kye bamuzimbira ekya file naye ffe abamuyina abalina ne mayiti eno ne w'obuuza abayimbi kumi nkulayirira Katonda ali mu ggulu tewali wamanyi file we yali so nga ate buli mwaka ennyimba za zikuba nani stop ne famire yokka kunoonya obunoonya abaana be ne famire ogambe nti abaana bano balina kye bafunayo balina kye balya kati okugeza nga Moze Radio Moze Radio yafaanayo music we avuga nani stop osaana odawadinga essimu y'omuntu nga music wa Moze Radio akyavuga famire ye efuniddewa abaana ye bafuniddewa n'olwekyo njogera obagamba nti nyongera okwebaza genosale musale nenebaza ne president oganga his excellency okakuta Museveni olw'okuba nti ayagadde ennyo abantu b'ensi ye era kimukakatako okwagala abantu b'ensi ye naye avuddeyo okulaba nti buli sekita agikutemu agikwataka ate okulaba nga eganyulwa naawe okola oganyulwa mu kyokola ne gavumenti esigale ngaefuna mu kyokola naye naawe osigadde ofuna nti essaawa ya leero UgaTunes ne watunaba nga inikasa omuntu ofudde famire ye egenda sigala ngaena kyefunamu era yesaawa nti n'abayimbi katufunyemu abayimbi ba legend era yabagaba bagulewo legends omuli bachansi nalubega bamatiya baani bonna bonna bamukaabya balina legends nti twetaaga ebintu bingi okubazimbira nga ebijjukizo biki biki bagenda abamu banaasalawo babafunira ekifo nti babaziika wano eno yesaawa abantu banyumba ne mutubuuza biki betuwabula bakusase bafulufiga ki kye boogerayo byebimu ku byetwogerayo byebyo mutandisa okulaba ebivaamu byetwogera mujja kugenda nga mubira bampola naye yesaawa munnayuganda wennaku obeere muyimbi gy'oli wettanire wuma kubanga obumu bwaffe gemaanyi tulabye ensi nnyingi ezifunye mu talenti kati nga Nigeria yayimiriddewo ku talenti abaana bangi abakola sente mu talenti talenti sitandi mukama yaba yagikuwa esobola okugasa ensi yo nesitula omuntu nga kamiyoni ng'asobola okuwa abaana bisatu emirimu oba bitaano oba oyambye ku gavumenti oba oyambye ku mukulembeze w'eggwanga n'olwekyo mbakubira omulanga okubeera obumu bwaffe gemaanyi jjukira buli muntu yeetaaga munne kino kyekiseera okukolera wamu ate buli kintu ekijja mujjukira nti kati emirembe zijja ziberayo ebyasa n'ebyasa waliwo teepu wabaddewo fulashi waliwo sidi memole kaadi katuli ku bluetooth so nti buli generation ejja laba nga tosigalira mabega buli muntu funa weweekwata otambule n'omulembe tambula n'enkulaakula nyebeze kikulu nti yakugattako abantu abasinga mugenda mwewala ebintu bino tisindi yakulembera uma oyo musinga iti musinga obunene sijja kuyingira ki uma nogaana ate kyoba kiresani akikulembedde ate dewo yaani dewo yayimba ki oba osigalya mabega mwewala ennyo okusigala ku bintu ebijja n'enkulaakula n'ebeze buli kintu kyettanire nga kiri mu nsi yo nga kikugasa nga kikugattako so nze ndi musanyufu nti kino kigenda kugasa abayimbi abadde n'ebibuuzo ebingi bafunye ansa Museveni mbadde n'ekibuuzo ekikyasinze okunnuma bintu bingi tuzze tubira mugenda ne Musaka ne mutuwa ne muleeta naye ne bitawanga kino tugambe nti kinatambula kijja kutambula olw'ensonga nti abantu abakirimu genosale musale y'omu ku bakirimu yagezezaako okukwata ku bayimbi okubaagaliza bafune nti nabo bafune mu music waabwe olw'ebibuuzo ebibadde olwa answers zabadde afuna n'ebibuuzo ebibadde bimubuuzibwa tetugenda kusigala busigazi mu bbanga kati bw'ofuna omuntu bw'ofeena ofuna kaabirako kaabira naawe kaaba leka kwekaabya kaabya kijja kukola olw'ensonga nti abakikuttemu tebaagala kukifuna mu bufunyi wabula bakwagaliza naawe bufune tekikwatiddwa muntu muyabayaba olw'ensonga nti ebintu biri bibadde bijja bibayawo ngaani nga UPRS bizze bibeerawo naye nga babikwatamu nabo bayala nabo nga balina okulya sene ne zikuŋŋanyiza ate office tenasasu ate kino kino ate kino kati ate n'okulaba ng'oli ne wakubba tolina woloopa
kati ekitu yame nti akikutemu asobola okuwuliriza buli muntu. Buli muntu amu amatu namuwuliriza ne tusobola okufuna answer. Baliwo muyimbi, wasomye ku ndagaaniro wakati w'omuyimbi ne UgaTunes. Era oba wagisomye. UgaTunes etwala percentage ki ku album y'omuyimbi w'oluyimbi? Ebintu byonna tunaba kubisoma nnyo kumalayo nadde okusayininga olw'ensonga. Nja kukkiriza okusayininga oba ntwala percentage kino UgaTunes etwala olw'ensonga ki. Nti era mbaddewo nga sina we nfunirira ddala. Mbadde nfiirirwa ddala. Kitegeeza kanfuneko akatono. Kanneeyambeko nfuneko akatono ke nnaafuna. Kubanga mu music tulina categories. Togenda kompeyininga na Kenzo. Akusinza. Togenda kubeera ne kamiliyoni yayimba okuva ku mama Mia. Dorotia na kati zikyaliyo ku YouTube zikuba. Owulira. Bali be bamufunamu. Kakati nze nina kayimba kamu ka mchakale. Nvayo nga menti ngenda kuyomba ne Rehema. Leme raja funa chene okusinga nzo. You understand? So, tekinneta kisa kusoma ndagaano nti nasayiniza ntere gena twa kyema ndagaano ekikulu nti nawe nfunako kubanga mbadde mu bbanga kati nfunyeko omuntu wantandikira okuzimba ennyumba n'ansimina omusingi nange nga neeyongererako so ndi musanyufu mu mbeere mu bendala nekyo kinnaba kumanya nti nasayiniza ekyoba nasayiniza ki naye ekikulu nti ngenda kuyambibwako omusoveni olumba lwaffe wata wali abantu abiri olumba kimugwanje parapase. Temwagaliza, mori bari. Emiti majanzikiza, mori bari. Alright. Nja kuba nta video sawa yona. Ora kuba nti tugenda kubanga. Tuba demo kafubo. Akukula mkwemeze kwa nga malo kulaira hiza kisa nituwa kapula mseveni. Ena kuzoma ziku mena bili. Ogo kutano. Bisugwa guno kwenye kutansi. Agenda kubanga alaira. President wanawa alaide tugenda kudamo kusato linga kwenye nituwe bila vio. Nane music to demo, chitu demo, chitu demo business. Because politics ya uyagwa, akatata agenda kukumpulemeza amalu ukulaira, nga tudamu businesses, renso nga tuinu kola, okutuwa liguanga na fimasi na fokoko lelila. Politics kati yagwa, buli muntu na kuzomwezi nga 10 nanya Januari, amatu wa asarawo, koti ya nsio na, koti ya guanga, asarawo, nti kumpulemeza ya guanga, ya hizi kisatu nga kutamu 7. Na tenecha agwanyo ugenda na meeting abaka ejinja. Kekabona